Nkwaniza nyonyini tala omulungi alaba Delta TV ne nkwaniza programme ne bitu bizemo zena salilidia ojukwanjulira tumane bizu binji nyo programme eno ngomutadde ndwadde mutadde okusomozebwa okuli mu babbe etaka kutadde okusomozebwa okuli side eri mbakazi bajja kugamba bitu binji bera binji nyo naye nga okusomozebwa okukyasinza okubeerawo kwe kw'abantu abalwadde. Olunaku olwaleero nkuletedde omwana omuto wa myaka mukaaga ayitibwa Kagoya ng'onono ku myaka mukaaga takyayogera nga wadde yali ayogera. Kiki ekyatuusa omwana ono ku state eno y'okuba nga takyayogera ng'ate yali ayogera? Kigambibwa nti omwana ono yatomerwa, yafuna accident bamutomera bwatyo okuba nga adda engulu. Oba bwe yabanga atereramu teyaddamu kwatula kigambo. Tuline jajja abeera ne Kagoya eyali naye nga tannafuna kabenje ate era ndowooza abeera naye ne weyamala okufuna obuzibu buneeno. Somozebwa kwa maanyi nti kwagamba ne be baagala oba oliawo tebasaba byetuusaako nga abantu ate nga nabo ndowooza abaleeta kabenje bayinza okuba tebaddangamu kukola ki kubalaba. Kale no kusobola neeyungeko tuwulire emboozi y'omwana ono nga jjajja agitubuulira biki ebyaliwo naki kye baliko olunaku olwaleero naki kye beetaaga byonna tugenda kuba tubitegera mu programu eno. Jjajja nsanyusa okulaba. Erinnya? Amanya bamuyita Fatuma. Yes, mukyala Fatuma, nsaba otubuulire tugamba nti Kagoya yafuna akabenje, toga tutunuulire omwana ono akabenje yakafuna ddi? Akabenje yakafuna mu galubereberye ennaku awo sijjukira bulungi, zaali nnaku nga ttaano. Omwana yali agenda ne bane ku ssomero, banne ndowooza ne bamwerabira be mabega, saabitegera bulungi kubanga nange womanyi eri accident bankubira bwa ssimu ati ono omwana oba awadde waani. Yagenda otuukayo nga mwana wange bamutomera, abamutomera ne badduka ne bamulekawo nga mulamba afudde. Kwegamba omusitaonange abamusa baali bala okutuusa mu ddwaliro, ne bamusookera babagobayo, ne bagamba mugende emulaga emulaga ne batugobayo, ne bagamba mugende ekiruddu basikaani ng'omwana. Baagala otuuka eri basikaani ng'omwana, bagamba muddeyo wa emulago, omwana yeetaaga kulongoosebwa. Ne tutuuka emulago ne bagamba omwana omusaayi gwagenda kuti gwagenze ku bwongo, twetaaga eby'omulongoosa, mwana we mumanyi. Ne tunoonya ssente ze baatugamba ez'omulongoosa naye sizina mudde obwo. Ebyonna nkola byaggwawo, byonna byasasika, aye nsibudde byonna ne byonooneka nga tewali abirongoosa, nimbireka. Ntunoonya budde obwo ebyali byetaagisa ssente bwe baatugamba. Twagenda okukakana omwana ssente nga zigenze ziwera n'obukadde 10 okusooka kwokka. Kati omwana ne bamulongoosa ne bamuggyamu eggumba mu mutwe, baamusala baayitereka wano. Baalwaga ekiseera eky'okuddayo ne tuddayo okuzaayo omwana. Nali mmanyi ne bagenda tukolako ssente zaasooka. Otwatukale bangamba muzze mutya, ne mbagamba mbadde simanyi mwetuzze naye tuzze bwe, ne bagamba nedda twaga kubisinga mwana mulongoose naye ebikola byetaaga ssente bukadde 5. Mukazi watu sibulina ssaawa zino, sirina wakubujja, mbadde noonya ku buyambi era nzize okusaba obuyambi. Alina yenna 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 alina omutima oguyamba ng'asobola okunyamba anyambe kunaku alina, kuba eriyo omuntu okubeera nazo nga tasobola kuyamba, nabe mutunaalina ng'asobola okuyamba anyambeyo kunakunaku alina yenna alina tusobole omwana wange okola ki okuwona adde yatandika okusoma. Wakati n'okwoga takyayogera kuba bamuggyamu ki egumba lye, takyayogera yalekera awo ali awo akutula okuzenga okuwulira awulira, naye bwomugamba ekintu akuwulira naye okwoga kati tayogera. Mbadde nsabayo obuyambi. Okay, tusooke tugende empola.
njagala tudde yo mwana nga yakafuna akabenje bakubira nibakutegeza mutegeza mwana yali asomerawa kwanji nyabo omwana yali asomerawa twali yali asomerawa bayita mu kito muchi bayita mu kito nyabo oye oleke kubirigene shirinya no unuge nokire okaye nyinyi nyabo omwana bane be yali abeeranga nabo babe yatamulanga nabo bali ba myaka emeka kwali ko mwana kale gwe nemugambye nga mwana mukuru agenda naye ku somero kati omwana oyo ono mukusala nsuubira oba yasala yali amanyingo n'amuliko mabega osabi tegera mwana kuba sali wonange nga bamutomera kati banga magambye atemedde wano omwana ali wano oli ndoza yasala naleko ne mabega mu time akabenje katukawo budde ndoza kwa misana abantu abatwala omwana mu ddwaliro bo emboozi eno bagikugamba batya mukwano bangamba abaali okumpi kumpi bangamba omwana abadde asala kkubo ne banne ndoza banne bamwerabidde emabega ne basalaye ne bamutumira kati bo bali bafaayo okuyamba mwana bakubamiranga nga bamanyi mwana akozire ki afudde neyagala omukwatako bwe bati ng'akyalimu akakola ki akasa ne bamuddusa wali wawabode yayamba na mudusa mangu bangu ndo bamutwala mudwale je baba gobanga nange nava ku chief ku mabega nyabo ogenda okutuuka mudwali chichi chiche echa echali mudwali ro mudwali ro twasokira abantu gamba a omwana tatumusobola yali dwaliro ki naguru ne bagamba omwana tasobola mukola ko mweyongere yo kati otwatuuka ne bagamba mugende mulage mulage gamba a nedda tasobola kola mwana oyo nga tebamusikanize mugende ekirudu esikani eri omu n'akawanga kayatika sikani eri awo kati bwe mwatwala omwana kusikani ekirudu kyekyaddako ekyaddako twatuuka nga abasawo kwegamba bwebatusa omwana abasawo saawa ebali tebali bagamba mulindemuko abasawo bali kyebakola ki nga tebaliwo saawa eyo saawa ebenka zaali saa musanvu zakiro ne batugamba mulindeko abaana ja tetumanyi aba tebajja tetumanyi ne tugumingirizaamuko ne bajja awo bwe bukyera bajja nga bokedde saawa oba kkumi awo maama nange yali mpunzi erimu nga sibitegeera bulungi nga mpunzi n'omwana alimanyi akoze ki afudde kati batuuka ne basikaani g'omwana ne batugamba sikaani g'omwana omutwe mitwala ana ne bamusikaani g'omutwe ne bagamba muddeyo wa gye muviiridde ne tuddayo ne bagamba ekifaananyi kimu tekimala bagamba musikaanigana wano tulabe nabo ne bamusikaaninga ne bava ne basikaaninga wano efaananyi ebyo bisatu mukumaliza okumusikaaninga batugamba muddeyo ku kitanda naye batwaddeyo mwana nga talya ng'akaba bukaabi olunaku akaaba nga talina kateekamu egegeire abasawo nengamba otufireko akadagala kale akanambesabesaako ng'akookulya nempola omwana ne bamala okumusikaaninga banesubira nti makumawo eno gye babagoba gye babagamba ti mugende eri gye twakomawo nanti netubeerawo nyabo netubeera nga temakigenda muki mumaaso twagenda okulaba ne bajja ne batandika okutereeza oyo mwana bagamba mutereeza ku kitanda mwale bulungi jengeri gy'omusaayi mujemu ne batandika okumuwona za wano ekirungi eky'omusaayi natubeera mukwa bwe baamutomera omutwe waliwo kiwundu omutwe gwayatika era gwolaba nga kyekyekintu kikyawo kibotabotabo ekirowoozo ekiraba omutwe gwonna ne bagujjamu n'egumba nyabo omwana kati ali amutwe tegulimu gumba gumba baliteekawo bayiteeka wano bamusala wano ne bayiteeka wano wano batugambaseza bamutomera ne wano batomerawo bajjamu egumba ne bamusala busazi engalo yakutukako engalo kati wano basalawo ne bateeka egumba bwe yakomawo mu gundi mupyeta nemutuula nga wano bateeseewo bandeji ne ngamba omwana abateeseewo bandeji bamukoze eki nefuna okutya bwe nafuna okutya paka omutima tegwagumiikiriza nenoonya omusala muzadde okutya omwana kiki nanga manida toti atuteeseewo ki egumba lye mugenda kati mujjanjaba anaaba mukama akkiriza n'abeerako bulungi mugenda tukesa ate mukomewa muzeeyo ki egumba mu mutwe kyoyagala okuŋŋamba egumba lye bateeka wano baliterekawo buteresi baliterekawo batuga baliteresewo ate saagenda tutuuka balizeeyo mu mutwe wewegambidde nyabo nti wenaddayo nali manyi nti oba bagenda tukolako obanga biri ebyasooka bwe twatuuka ne bangamba ti muzze mutya ng'ogenze mulago enyabo ne batugamba muzze mutya nenyonyola omusawo nangamba nedda tubaleetaga tubukinga omala mulongoosi naye mamba nga sirina nenegaire omusawo negamba nedda kankubeeko abeewaka essimu babuulire kye batugambye
Bakubuze ozotia bali already bakugamba nti twetaga sente bweziti oba byali bino ebyaffe nti zoyina zewandi badde nazozo wandi bawadde nedda betaga kuba mu kusooka kyetwalabira kuba okusooka eddagala lyakakoyo omwana lyonna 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 twaligulanga kuzimuka maama nga ku makya mutekako obucupa bubiri n'obegula bubiri neomusala bubiri nga bamujanjaba neddagala naye nga benyini babawandika nemulyegulira twagano balamu maama obukadde nga bwagenda obwasooka ne mukumi nga bwe nkubuulidde kati kuona eddagala lyatuggwako nga bagambye omwana ekiwundu kikyatonnya naye maama bagenda tusiba nga tuweddemu tetulina ne tugenda tusaba dokita okusiba nayigenda okeberako bwa nagamba kikyatonnya temunawe mulaga muddewo naye bo tebagamba bakugambye tetuwe sente mwezi bwe mwenye bakuwandika ebyekulaga sente zebaki zebaagala maama njagala okubuuza omwana ono bwe yava mu theatre abasawo baki bagamba nti omwana ono ayinza okuddamu obutayogera oba just mwakirabiraawo kuba yenga atayogera ngaakaba bukaabye nebangamba nemubuuza omwana ono naye agenda kuddamu okwogera nebangamba ye bwanaaba ateredde ajja kuddamu akole ki ayogere kubaga amaaso gali nga gazao bwe gati nga okutula mukola bukozi bwe nti nemufuwako okola bwe nti nemufuwako nga ajagalako kyatunule nga nokuno atatunula nagenda olaba mpanapala nga tanga okola ki okutunula kale bamulongoosa nebangamba ajja kuddamu tofaayo ajja kwogera nagamba kaali kati mukuddayo kuno omulundi gwe bangamba nzireyo okumuzaamu eggumba era nebabula ekyo kizibu nebangamba nedda wenatumuzaamu eggumba nga tuligyewo netuyizayo mu mutwe ajja kwogera kitegeeza obweraliikirivu obuliwo essaawa eno ntitayogera lwakuba nti tebanaba kuddamu mulongoosa kumuza mulundi gwakubiri kumuddamu ggumba nebalize mu mutwe kati obuzibu ebuliwo maama nkitegedde njaga tutunire embeera y'omwana ono oba tusooke ku ngaali ku kitanda ogambye nti sente zaali nyingi abantu bakwatizaako oddagala lyokalyokale batuwandikiranga muka nga bakwanika nebagamba genda wali olete mukusooka naye ngamba nti babangamba ebyabwerere nembuuza omusawo nti wasaidi ki nangamba tikugambe genda kufamasi ogule nengamba bamusawo badde ngamba ogamba ebyabwerere ndete wali tolwalizangayoko omulwadde nga gololooza kufamasi bagambe uganda kubanga tobitegeera bitu bya sente nali sibitegeera yangamba yawandika buwandiisi nangamba genda otya eddagala ugamba no engeri gyeyakutumamu ngaolowooza eddagala balisasudde eddagenda olikime yagamba bugambi genda otya eddagala kati abwe nali efuluma omutima nagwe ngamba ndikugenda ye ngenda kulijjawa wano bagabirawo eddagala nenzirayo nemuza musawo ngambye kuliretawa gambe genda famasi ogula eddagala ngambye kuliretawa ye awo neza nentula mu nsawo nengamba nesente muzisaawa zino ngaeddagala oyinza ogenda bagamba yamutwala 1 saawa zino yamutwala 15 yamutwala bajiti oyo omwana okutuuka awo atuuse nengamba kati ngenda kukola nti nagamba gambye gula ddagala wononyakoononyawo oba mutwaze kubalaba mutuze ka mutunze waka mumukoze mutya nogula nendigwawo nekyabwotyo naluli bwotyo paka yatuukaolobana abazireeta bo abazikuweereza abesente olumu nga olwasooka maama twatunda ebyali waka kati bwe twali nga zituwedde abajjanga okutulaba abajjanga okutulaba mutwajja nakola bamutuwala oba 15 oba werekereza nogamba kangola akadagala bajjanja beki omwana kati wano bwebaali batusibula okgenda batuwandika sitapu nga bulyamu yamutwala ekyo naye nga sapangambe sitapu nga 5 naye nali manyi ngaoba byankumi bbiribiri zenengenda kufamasa nemugamba maama ndizeena omutwala guguno batugambe sirapu tetufuluma nga tetulina sirapu mu ddwali yangamba buli omu yamutwala ekyo enena kati wano okoze eki nendabanga enena kwekute nendowooza ebyozo byali bingi nengamba kati nekyokwa kimbuzi nagamba bwe mba afunyeko wadde oba zigulako bbiri tugendengako nezo tujjako mwa tukima endala nebagamba zazitambulirawo wamu owulire
nga tuzekere mabiga katono omwana ono aba yali nina wajaga kutegera obulungi omwana buli lunaku yetwalanga kusomera bamu mwamutwala omwana oyo waliwo baana banne abaali awo abakulu nze ngaolumunga naye bomanyi ngaolumuga ogenda oyagalokera ogenda oyiyeeko kati waliwo banne abakulukube yali agenda nabo kamugamba mukwate kumukolo mugende naye kitegeeza essomero teryalina buvunaanyizibwa ku mwana nti bamukima oba bamuzaayo nyenya kati baali bagamba mwana omuleetera n'omukima kati ntegeeza n'abaana bemugambe abakulukube nembagamba nedda mugenda nkunyambako mugendo noono omwana mukomeona nja kubasanga Okay, oli jajja yali akola omwana kuba buto nze mulina nze mukuzisa banga wa myaka emeka nga kyana kibebe bakakizuza okuyonka nga kyakazira okuyonka maama yali abadde ki maama yalina obuzibu ngaafunyemuko obuzibu naawe nga bwomanyi omwana wo bwakuba omwana atubeera naye tosobola kugaana maama naye yalina obuzibu bwe kuba yatekesa n'abaala waliwo yali azadde abaana babiri baafa bamulongoosa ali alina ebiso bibiri bamulongoosa kati ng'awulira nga tasobola kuki kubeera busobozi bwakola na mwana ensaawa eyo naye nga maama ogirobeerako naki n'omwana oli naye mugamba tekirinaki tekirina buzibu kati omwana era saana amanyi ng'aze maama we era mpita maama ate nga maama we waali ampita maama Mama we, obuzibu bwa yafuna kitegeeza ono mwana si yali asoose si ye mwana wa asoose right? Ye mwana wa asoose naye waliwo bwe yazzaako bye nkugambye. Obudde bwe yakuweramu omwana ono yali omwana ono akyali muto. Nakwata omwana n'amukuwa? N'amugyako n'amugamba muleete. Kale mwana okuva obuto nga mpita maama amanyi nga nze maama we. Anti yawulira nga abamu abali waka nga bampita maama naye n'agendera okwo mpita maama era kati nze mbadde nze mbuliko obuvunaanyizibwa buli kimu nga nze ne school fees gwazimuwa tata w'omwana yali luddawa wanji tata w'omwana yali luddawa a tata w'omwana nti ye taliwo taliwo yafa taliwo yatambula sorry mbadde manyi tino gyali nti yatambula mu butambuzi n'agana buganyi kutwala buvunaanyizibwa ebbanga ly'omaze ng'obeera n'omwana ogagwa mufaako na buli kimu buli kimu njagala ombuulire ebiseera by'obulwadde ebiseera by'okumujjanjaba engeri gyekyakosamu emirimu kyo ebiseera by'okuba n'omwana mu buzibu pati y'emirimu yali etya yali mbi nnyo maama kubaoyo mwana gwolaba nze emimo gyafa sikyakola nebira ebisubudde byona byayononeka tewali abinoneka kapitol nezigwako kati oyo mwana bweyalwala wogambidde ng'omuteeka kuno okuva ku makya ng'akaaba nengamba bannaye teyafa mumotoka nagenda kufa kukaaba nakulya kuba yaitajja okuva bwe bamutomera paka lamala wekinama nga talikyateeka mukamu naye ng'okukaaba nga yena yena muno maaso yazimba nga tosobola kumutonerako naye ng'akaaba n'omwana gagamba nti kanteeka ku ki mugongo oba oli awo n'asirika edwala abakazi nebasaasa ne bagamba maama oligenda okuvaamu n'ogooli otya n'omwana bulinaku bulinaku naye ngamba ate naakola ki akaaba mudwali buli lunaku nga mulaba bulinaku tumutunule ng'akaaba wakirika mubekakako ndaba oba n'asirika batasirika abeerewo akalolo bwekamugyawo kati nga yagala kwebaka ogenda mpalampala n'omuteekawo ng'atawulira ogenda okulaba nga yawa omusedda bw'ati nze nasulwangamu omwana ng'atudde nenebaka ng'atudde yafuna akisini sebakako sebaka okugyako banasumagiranga nga batudde bwete kuba ng'akaaba nemudwa bulimu n'akusaasa ekyamukaabyanga bwalinga bulumi bulumi kuba yena yena nga talaba mumaaso mu nga talaba nga amaaso ge era bwotulaku waliwo ekifaananyi nkyerabire maama mbadde ngekikulaga otuleko nga yena ali bulwala kati yeka obulumi bwali bunene oyo omwana maama omutwe gwe gukwatako buli kimu kyonna nga bwomanyi ki buli kimu mutwe naye kati omutwe gwona nga gwazi mwana maaso emu tatulundekako ng'akaaba nga ayagala kumoga bwati nga talamoga kati nagenda kyenkola amazzi obwokya n'onyigako bwenemukola bwenti
Je suis un peu plus de temps.